ekitegeeza nti omulanga gwa Naduli yagutuukiriza. Gwali kugamba gutya. Buli wosanga ekinnya Simba womuti. Pastor ya Simba omuti. Mondo ya Simba akati. Omuti. It is the final channel. Be in the know. Ngabuli jo to be a president. Inga temera temera mbea demu wiki. President Musanga Calvin Kayanja Immigrate Care Services Limited. Go in ayagala ogende weru. Omusajja yono. Mumbera yona jo yagala ogende ramu. Kaso yogera narabanga bikuyisawo. Asobola okutwala. Siwe chiri. Ngoita makuba matufu. Makuba matufu. Tukola ganila dala ne company za wano. Say no to human trafficking. Brandi zibasalira kuku set. Zimuteka mogende weru. Okay, President. MOMO19. MOMO19 weekend oyo now obokebera ku internet. Chemanyi wabirabyedda. Abaana abali e Bahrain, bakadama abali ne mirimu jonaje bakola nga bagala bagenda okudda ne bagula ebintu byabwe. Bagamba yabafera. MOMO19 omanyi ko. Kikwasa nnaku. Nti waliwo abantu abamanyi abatamanyi bulumi bwa sente. Amanyi bo bukyalo bukulidde mulayi mulayiti wano. Atete yafuna omulimu ku TV na biki byonna ogenda okulaba jjabera mba celebrity yafuna byabwerere tebamanya nnyo bantu bano gye batoba kujja sente kyobola banjagala nnyo wegendereze nnyo abantu bokolagana nabo ononye ne istole wabwe omuntu atamanya nnyo bulumi muntu mwajja kikumi na ngeri gyofunye mu sente ezo kizibu bera mwegendereza ngo muwa business nanyo oli ambassador wa company anti chenkubulira ambassador wa company zizo na quality chije balese MOMO19 wakasoka kumulira ko maulire gano ye MOMO19 abantu bano buchanga batandika complaining lwachi tavanga yo kunyonyo na ye nanyini company yavudde yo na amulogoleleza musente zo nana zituusa buli kimu ya kituusa te mumuvunana technically waliwe byatu tusoba ati one mulimu abantu abata aba lwachi abantu bavayo complaining waliwo awabera omukanga te wali muliro abantu bano bandi valuwinze nyo sente yo muntu na ddala omuntu jajje kucheyo okiulya bulungi kubate mumanyi byayitamu kufuna sente ezo. Olwetu ze tufuna complaints nyingi kwaba abantu abaleete ebintu by'abantu kubijja ebweru n'okubituusa wano. Bangi tebabituusa abalala babajjako essente n'amujjako ebintu n'amujjako ne sente ezibireeta ne batatuusa bintu by'abantu wano. Abo ababireeta ne babirekana mu URA naye ng'amusasudde ez'okkiriyalinga omuntu n'agenda ku URA n'ateeka mu sente nga ne zaataddemu obungi zisinga ezikuza ebintu. Kyoba nze nkola nnyo advice ne ngamba abantu bano abagenda okukola ebweru. Obuntu airline egaba kila na mutano. Bobo sobolo kuda ne kila na mutano. Danezo kila na mutano. Vaku bantu wabalete ebintu. Kwa wakabiza bana Uganda maziga. Banji. So mamo aleme kuruana kwe jamuchino. Wabula aveya ya mba abantu bano. Kuba ya manyobu runji be ya baku wasa. Banga yeye face abantu wa mwesi kakua bambla vila kukini ye banga. Bage ndogenda kuchie yonga site Uganda. So wala banga ya zena gamba lete mitu yombitua. Tuli na problemu emuti basita banji. Basita banji. Abasuda abantu mubuzibu. Olista tukukiririza mu kampani nebwe basiyo ne kulangisiza tujiyingiddemu nebwe tufuna ebizibu nga tosobola kuvaayo naye nga tuwayitira mugo kujiyingira. So wano nawe oli mukyala ate oli mukyala njagala nnyo abakyala ab'ennaku zino bafuuse bayayi ne bafuna emitima emigumu naye abakyala abedda abakyala bafuna ekisa ekyamangu naye omuntu n'akomplaini nga n'akutuukirira n'otamuyambako wadde okukola siteepu emu okulaba nti addizibwa akasente ke oba ebintu bye bizinensi zonna zigaana ne bifeiringe meri yamu eyinza okuba yagwa. Naye abantu banyonyole bwe. Ndabona ku mawulire ndi waliyo emmeri ya bwe. Zaba ferezi gwanga. Ne emmeri yo bwe mweba yagwa. Omuntu asobola okukitegeera nti emmeri yagwa. Ne akasente akakiriya nyinga ku URA ewane Uganda. Na kwa kafirwe. Kale. Okitegeera. So MOMO19 nga mama nze nkusaba. Otegeera obuntu abantu bwe bayitamu okufuna essente. Muzadde ate si muzadde. Oyinege gye wagamba tinatine mama wange. Tinatine anza kubanza yakuba tinatine nga bw'oli kwenda. Amanyisa buli kigambo ky'oyogera. Ogamba mama kutunuulira. Anti nkubuulira. Omusajja kikyategeeza. Anti nkubuulira gwe tinatine bw'omwetegereza tanzala.
Olukufuna sente. Sente zazikunyiriza. Sente zezitufunde ba muzeyi. Nenga tuli bana bato mwana tu. Kale, ngatikali kubya bana bato. Pastor Mondo. Buli lwenzi jja wano ensonga za pastor wabawe bawo. Pastor oli ye twamuleka. Taso kale tumumulamu yeterezi. Ngane koti kwetu jirida. Twamuamu kalirivu. Koti tulabe. Kale ale Pastor Mondo. Ali omu kwa abali bakuba pastor bujingo. Na yo mukazi yavudde yo na mugamba yazalamu omwana atamulabirira wololo ngendo kudunulira omwana ningamba na HDTJ tulina problem emu eranze sekerera nya abantu abateeka sente ba pastor bano kuba wali wababa goberera ostegera oli wachisa nnyo neto labirira bana bo nze kankubulire kino ba pastor bano ngoba bagamba nti bakolera Katonda Tewandi badeona muntu yenna akaba kati atosobola okubasanga bayina ne bibalabirira abatali baabwe naye ng'omukazi gwe webakako yagala soke mu DNA okulabirira omwana we naye nga atati DNA eze bwe kitegeera oli kasita ngamba tugende ku DNA ati kati abayo ekisooka kitegeeza walya kitegeeza walya kitegeera oba walira ddalaga naye oyagala kakasa olwole wakisa oba kitulaze nnyo ndi abasumba bane balya balya bazitaliza Ochitegede, chovola banti kumulembe guno. Bwobato sobola kufuka mirane wesa bido uli kufchifu. Gwachalo oreza mikono, mumafuta, ojia kugwedaru. Kumaka ni pasta watu kilo kugama tugende kudieni. Echitugeza ya kolachi? Yaria. Yaria. La womeneza. Ate so muna haba nalabati ya kolachi. Wana malogozi wekani kaka. Omucharo yona mugama tugende kudieni. Takiriza. Nika ato olabo omwana. Saizi ya njini ogambo ono mono. Kwa hizo kuteke chitomola kutapu no ganti nembeka na ingo chwete kuli mazi. Ochitegeza. So, pastor wayo gere ya tugende kudieni. Echitegeza anti ya mekoro ya kolachi. Echitegeza. Tusoka muvu na ana kulia bali. Echitegeza anti omulanga gwa naduli ya gutu ukidiza. Gwali kugamba gutu. Buli wosange echinya. Simba omuti. Pastor ya simba omuti. Mondo ya simba akati. Omuti. Akati tekainza kutuaza mtu kudieni. Muba amu fige ziba na emiti. Na yomu dambi. Ya simba akati. Mondo. Musa ono 2020 mo yatandike chikumi tibagala kumuti yabagala bafera uruwate pastor baboli mo woboka kasante wafere chikudusa chi bagala kumuta tewali yali ayagala kumuta bo bafera bantu babone bamutwala mu court ngajendi bajja munyweza matandike bwe yafuna bayiro yaduka budusi singa yali achment ya bafera ruwache to yabera owano ntite yabafera ochitegera so olina Katonda Oyogera ne Katonda nayo kumazambiro naye atezo yakala azije muchachi nayo yakala azije muchachi yo ne bizibu byange there is logic behind this golina Katonda oyogera ne Katonda usula ne Katonda olina no mukumi ne moto kenene okiririza mu Katonda naye go kumazambiro naye misango jojo noji mazambiro ato yagalanze bizibu byenne nambirete muchachi yo so kumulembe go mbeyo ne chiwewa ayo nsabire gwe Nakasobola kuyetasa. Kumulembe guno nga tulina ba pastor abajimaze mbiro ng'ejjabwe gyennyini emisango bajimaza mbiro nsaasira nnyo gwakwata ekimu eky'ekkumi n'ebiwaawaayo ng'okyatwala mu kyaki y'emu ate naawe mwennyini akyakkiriza mu bapasita bano kubanze pastor agumaze mbiro abagazi bavaayo nti yatusaalamu pastor ali kumulanga gwa nadduli buli awali omuti teekawo buli awali ekinya teekawo omuti bakazi bavaayo bakompulayininga agasaabe bakakone tugende ku DNA agamba omuti gwe nasimba tegwakula tegwakula so mu mbeera y'emu nze nsaasira nnyo gwe atannamanya nti olina kwesabiranga muntu wano we twolekedde Ogenda ova mu ddiini najja wano nga ngamba kayanja musajja mulokole ne kati nkulaba nsinanotegeera Katonda nze nkubuulira nze ndi mulokole kkiririza mu Katonda nga nze omuntu si bano ba pasita kubanga Katonda abafungudde fungudde ate omu babiri kale pasita Mondo ebintu bye bijja kutereera Kulthum yalabuddwa yafunye ku kaalya maama Kulthum ayafunye ku kaalya Kulthum omulimu gwabadde gugenda. Nali awo ne nkulaba nti omuzimu gwa muzata gukulosa. Wali kugamba ki? Era musajja bwe yava mu mawulire gwadda. Kayanja. Ogenda ku kapasita. Atebenkedde.
Lolo modo wanga atebenkedde. Kasita omuzimu gwakuloosa. Era nenzija ne mugamba nti si musanyufu seeka. Awava ennume toyinza kuzzaawo kayana. Awava ennume tewadda kayana. Awava pulado tetawo wanuwa. Sebo ffe tutambulire mu ki? Mugamu kayana n'atekawo enzirusi nange ne muyisaako entambula. Ninza n'okukubira engombo nviire neemumba. Nemu mwende mwindale foza mwende tukandiki biyo mati supeya atagula webeyi yemu. Mutambulira kukubo li mweli yevinya ya government yo. Ye supeya ya ukanda mwebeyi. Atela mwezifwa oredo geno jivu gangafu. Chitekeza yote fa. Chiriko gamo mwularu talu wale oredo mwularu wale ya kasasi yo. Chetofu. Kati omuzimu waku gamba. Kulthum ave maulire. Era bwena vayo gwenti. No yogera. Ye Kulthum yakitegeera. Naga mwana ono kayogedde kwebyo. Nakona kwane kwaka kagambo seka ke yangambira ddala. Nsonga zino kanzi jemma wali kagambo. Yatebengedde. Ali mugambi yeseka yakimukubirizanga era naye ayogera. Yeseka yamugamba nti omusajja ali kufuna ngamvudde wa. Tunyeza kuingila mulavu wa feya za muntu. Fena tuinaje tukola. Waliwe chiva gamba saving the image of the company. Omukozi wa wano kukalvi nikanya medical care service. Bwajia wanonga azo kukola muofisi netujia wano. Netusanga ngakubia siriti. Etukeno kuchisambi. Tumanyanti ofisi netandi so kufuna yibizibu. Kesi si ya gemani masa. Sango mulava. Baba, batu wala government zitaliza abu ni etefe wanu. Mwata ingile musisite moyafe. Musangoma. Aizo kuwa ya zeti wa Kulthum. Kupa kesisi ya jiku wachigo. Jiku wachigo. Wache chabati isiza. Wate sila babu zibubo na. Obuzibu bwebuli. Sako mkutu wa government. Wata niko kwebu sabu sanga weni nuwaji. Auto government yo evate kude. Ane chitufu. Wadu wetu wetagiro kuwechitiwa. Kuboyo mchana wabiyanjigiriza. Na yata ila tuwachi mugamba. Nechuchi mugamba vubu kono nga kufuga supidi. Mchana wabiyanjigiriza. Tuze mwo kusoma. Atika mfoto kukira maulia gebiyanjigirizo yogira gachi sengi. Yogira gachi sengi. Mwreso Musangoma. South Africa ifuse South America. Ustegera. Na yata tuwachi mugamba wano wenyini. Tumugamba Kulthum ino vyo kuma. Ustegera. Mvubu kono alime kutu wala tute. Oine vyo kumo. Oine chitigwa cha stegera. Oine chitigwa cha stegera. Oine chitigwa cha stegera. Oine chitigwa cha stegera. Ustegera. Ya mvuga supidi. Ojimani nino. Seka weyafa. Kulthum ya sigaza chitigwa cha. Na yemo naku saa. Chimenti chali chigenze. Si chali chigenze. Chagwa ne chikuluku. Tachari na wade. Nse kwe kusoko kulaba ajati Kulthum. Ngeri yona haba mwisa muama. Omanyibi ya kule daba antu. Dioli ya mua. Ebizigo amusiga entale. Okitegeera. Nze omanyibi akoledde abantu. Ati ati wali era musiga entale yalina mulwadde w'olususu. Okitegeera. Kati so ajati yowange gwenzikiririzaamu ayambye abakyala b'embuto bano bazaalisemu abaana. Nga naye amanyirwa manyirwa. Naye ssebo abaana bamuyozayoza ati nakulukutanga nga akayimbi. Mulimu omulenzi gw'oganza naye najja n'ebizibu bingi. Vivian Nintendo wabiwulidde. Nintendo waliwa butambi obutambula nga buda gandi manager we mbo yali manager wa yagala kumutta wabi chibichi tunabifuna wiki tujja ko jagala kubinonyerezaako nawe nabirabye nayo manje jagala nnyo kusimanda be nja kumunonyako kale kuda final channel ko oli nyongero kujukiza Tom Connect Properties Uganda Limited bakafulu ba real estate business mu gwanga Uganda gwewe na akoze woka sente ngo yagala okubiranga president oyino kubera ko no today mundebeze uba no rubuto lino fetuli batolo wa sente yo biwuka oja kero maro rubuto sema ndo ko akakawe ndaku zino bali ngaza nero 6 pack oda pera mozire anyway genda yo obengo sobolo kufuna etaka poloti nyumba design za mayumba chapa
byonna byonna ogoba ku ttaka lyo obusanga ku Mkonek Properties Uganda Limited. Ate gwe ayagala ogende ebweru tutambula ne munnaffe Calvin Kayanja e Margaret Care Services agamba say no to human trafficking. Kitegeeza tambulira mu makubo amatuufu mbulidde nnyo abantu tugende ebweru tugenda President maliza tuvewa. Kale kamba kubirizo kweyisa obulungi omwaka gwa katandika wadde tusaagasaagamu naye kakasa nnyo nti ebyo byetwogedde ebyamakulu ojjamu ebyamagezi n'ebikugasa tuli naawe era twagala nnyo okukakasa nti omwaka guno tegukuleka kyekimu tambula n'amazima asimba omuti gwona alyake enkeera omuti gwenkugamba ogunaga ebibala naki kyona alyako enkya. Kali. Kwa galanyo ba mpita Calvin Kayanja. Kali, it is the final channel. Be in and out. We sign out.